Mukama wange, obadde otembeeta Honorable Joyce Baagala. No, katuwulirize nga bwe nkugamba. Ngenda kugamba ekigambo kino. Ddayo era omugambe ebigambo bino. Bwe banaamuwa kaadi ya NUP, nze neetegese okuyimirira n'ababaka bonna aba NUP mu kitundu kino kyonna. Oba afaanana atya oba afaanana atya. Naye bwe banaawa Joyce Baagala kaadi ya NUP, sijja kuyimirira naye lwa nsonga emu. Okulonda okuwedde ye yasuula bakandideti ba NUP mu constituency eno bonna. Yeegase naani ne Lumu, naye olwaleero ebiriwo mubiraba, n'olwekyo sigenda kuyimirira naye. Mukama abakuume, era yalibadde akola ekintu kimu n'atakomawo mu bantu neyatanira. Emityana munnange balalamukko era bo balayidde bakumbye ku paasi nti singa ekibiina kya NUP kajja batanda ne bawa omukyala Honorable Joyce Baagala kaadi ne bagimuddiza nti tebajja kuyimirira naye. Bagamba tebajja kuyimirira naye, meaning akalulu bajja kukawa omuntu omulala this time, nti beeteefuteefu okuba nga bajeemera ebiragiro by'ekibiina nti alina kaadi gwetambula naye. Abaffe, kino nga kika. Eyo tuvuddeyo tugendeko ewa Kamanda Noah Mutwe, alina obubaka kale alina byatubuulirako byonna bye yasanga mu kkomera. Bannange, wuliriza emboozi eno. Kakati baana ba maama, mbadde mukomera eyo e Luzira Murchison Bay. Eggulire mbadde ndiraba bulungi nnyo, era NTV akawungeezi tubadde tetumusubwa, naye nina ekintu kye mbadde neetegereza ennyo, ke kamyufu ka NRM akakaggwa. NRM eyo omuli ababaka ba n'abakooba, ono omubaka yaliko omubaka w'ekiboga, minisita wa energy, kati baavayo ne campaign eyitibwa Buganda for Museveni, Buganda for NRM, era campaign eyo ne bagispendingako sente ne sente empitirivu, nga mukyo bagamba bali mu lutabaalo olw'okweddiza Buganda. Naye akamyufu ka NRM kano kagenza okuggwa okukomekkereza, naye ntunuulira nti mu districts oba constituency ezikola Buganda wano, NRM yaleese babaka ki? Era mu kamyufu kawe baani beewadde bendera oba okubakwatira fulaaga? Nagenze nentunulako, kale katutunulire Wakiso, Kampala, Mukono. Nagenze nentunulirako Kiboga, katutandikire wennyini Nankabirwa we yagamba nti batandise campaign for Museveni, Buganda for Museveni. Nagenze okulaba Kiboga ng'etulaga nti baleese Desire Muhooza Kiboga, gwe baleese nga woman district MP. Ogenda otunulira Wakiso ew'omukyala Seninde, nga naye era yali mu project eno Buganda for Museveni, Wakiso yaleese Kayesu Nankunda. Bwe tujja ku Entebbe Municipality, Entebbe Municipality yaleese Stephen Shaka Gashayija. We tujja wano e Makindye East, baleese Doreen Keita. Twogera mu Makindye East bamabike we batadde amaanyi amayitirivu. Bwe tugenda e Rubaga South, Mukaaku wagamba watadde amaanyi amayitirivu, NRM yakomezaawo Singe Katongole. Bwe tugenda e Nakawa East, NRM yakomezaawo Luhinda Luhindi yakomyewo. Bwe tugenda mu Nakawa West, NRM yaleesa Bulola Herbert Anderson. Kati ensonga yange eri wano, mwana wa maama, bino byonna nga wembikugiddeyo, nanoonyezza ku clips za Mabike, Lubega Mukaaku, Kasibante Moses, kubanga no babadde batambuza code nti lwaki Lewis Lubongoya yesimbyewo mu Kampala Central, lwaki Waiswa Mufumbiro yesimbyewo e Nakawa East, lwaki Ali Bukeni Nubianiri yesimbyewo nga mmeeya wa Nakawa. Statements zino babadde bazikola nga bali against NUP, era nga bavunaana nnyo His Excellency Bobi Wine okusendasenda oba okumuukuma n'okuwagira David Lewis Lubongoya ajje yesimbewo mu Kampala Central, ne Alex Waiswa Mufumbiro okwesimbawo e Nakawa East, naye nga tribal card gye batambuza nti bano lwaki bali mu Buganda wano, bino ebifo bandibadde babiwa abaana Abaganda, bano baddeyo eri gye bafubutuka. Naye sinnawulira ku statement y'abasajja bano nga bavaayo bakolokota NRM olw'okuleeta ba candidates ate abatali Baganda wano mu Buganda, nga bateekawo project Buganda for Museveni, Buganda for NRM. Kati wano ensonga yange weeri, Buganda Nga wowulira erinnya Buganda, Buganda nsi, Buganda si ggwanga, ntegeeza tribe. Buganda nsi. Bw'otunulira mu byafaayo bya Buganda eno, Buganda yatandikibwawo oba yatondebwawo kwali kuŋŋaanya kw'amawanga ag'enjawulo n'ebika eby'enjawulo. Nsobola okugamba nti clans ne tribes. Kyova olaba Buganda tugiyita nsi, era Buganda ekigifuula ey'amaanyi nti ebadde kkuŋŋaanyizo. Kyova olaba Buganda eri waggulu nnyo w'ensonga z'okuyawulayawula mu mawanga. Kyova olaba buli ggwanga lisobola okujja ne linyiinyiitira wano mu Buganda ne lituula ne lisetolinga. Era gwe weebuuze lwaki buli ggwanga lirwana kujja wano mu Buganda. So basajja bakulu bakasibante Moses Balubega Mukaaku Bamabiike eyeeyita Mabikke, ndi wano okubategeeza nti Buganda nsi. Era ojja kulaba nti Alex Waiswa Mufumbiro ajja kwanirizibwa era ajja londebwa olw'obusobozi so si ggwanga. David Lewis Lubongoya ajja londebwa mu Kampala Central wano bamuwe akalulu olw'obusobozi bwe so si ggwanga. Baana ba maama nabagambye tukomyewo nga tuli ki, tuli fully reloaded. Nabagambye ntereera kati naye nkomawo era kati tutandise. Ndowooza owulidde abadde ayogera ku nsonga, naddala ayogedde ku primaries ezaaliwo wena eno ffenna twaziraba, n'agamba abadde mukomera naye jjukira mukomera babakkiriza ne baba nga bakola ki, balaba ku ttiivi. Abadde ayogera ku bantu ba NRM ebintu ebibazze bakola, ndowooza ebintu olulimi ayogedde Luganda, siraba lwaki mba mbiddiŋŋana, naye nga byonna byonna mawulidde ensonga zaakutteko n'abakakasa nti munnange akomyewo fully reloaded era ebintu ajja kuba nga akipapagula nga bulijjo. Ate nga tuvuddeko eyo abali e South Africa bagamba Namyalo abeesibyeko. Jjukira nakoma okutegeera nga Namyalo bamugobye ku mukolo, oba mujjukira akatambi ako nakabateerawo awo ne mukalaba nga bamugamba genda genda tuviire, naye mbu ali ku mission eyo y'okugezaako okubanga oba oliyaawo aliwalinga abaana bano abamu ku abo. Ngenda kuteera akatambi owulire ebigambo ebivaayo naki kyagezaako okukola. Namyalo kyesibye wano e South Africa kigaanye ovaawo era kirina be kyatumye. Kyasooka kutuma muntu omu nga kituma nga mbu baleete Afulandani, Afulandani n'abaasamira olunaku lwajjo bayitamu abo abakumanyi olunaku lwajjo ekiro andi awo gwe Namyalo oli mu kufera mukama wo nti oli mu kukola. Mukama wo yakuwa ssente olaga nti olina b'oziwa naye nga mugabana bugabanyi nakuteekawo bisitatimenti. Ffe totawaana kutunoonya Namyalo, totawaana. Kiri wano kyesibye wano South Africa, oba oliawo boyiwo omukadde we mwanyumyanga nga koonako, hey, muganda wange oli otya, ajangu ssente ziri wano, n'omugamba nze bakyantwala twala ebyo bira mupango zivugiddewa munno gw'omanyidde ddala ng'olwo eri bamugaya oba omumanyi amugamba nze nja kumukonvinsinga muleete jangu batuwe ku ssente agwe kuyimirirawo buyimirizi. Baganda bange, alina genzo kiwulira mbu kigenda boyizini kinnamyalo mbu kigenda boyizini kibeera wano ne kiwemulawemula nekyogera ebyekisiru nekirimba mukama waakyo nti kikola naye nga tekirina byekikola. Kiri wano bakiwa ssente kati kyo kyekikola kufunayo mikwano gyakyo bavubuka awo nga beekuŋŋaanya kuŋŋaanya awo nga wabaawo n'abalala abeefuula nti bano babadde bankyukakyuka. Kasita kifuna akavidiyo ne kisindikira mukama waakyo nti kiri South Africa kikola, kiri wano kibbira wano mu 7 akasente. Museveni akasente naye lwaki nkutaasa Museveni akasente ko balya buli balya buli tewaliwo wano muntu gwosobola kukyusa tebakulya binusu era bumbeeka bwammwe bwe mwapulantinga wano bwe mukuŋŋaanya eyo tewaliiwo bapya ekyo tebakikulimba South Africa mugyesibyemu nnyo eh, obusente mubugaba dola kikumi kikumi buli omu bannayuganda bali eyo bakola omusolo gwammwe Museveni ali eno aguwa ba South Africa kumuwagira dola kikumi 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 eh? Eh? Jami Pretoria omukulu sebo yankedde kiro eh, gyoli kisekka gyegyendi ontegedde mwanti jangu batuwe sente atufaayo tufaayo tofaayo tofaayo mwe njagala mukitegeere waliyo abantu abali wano nga sente babirabanga bya kisiru senga ensi ebateteredde okitegedde nga sente babirabanga bya kisiru senga ensi ebateteredde ensi bwebateteredde sente bya kisiru ebiwedde emirimu nze ayogedde mwandigambye ensala omugambo naye ndowooza mubiwulidde ate waliwo omwana w'obuwala avuddeyo nga mukambwemuko n'agamba nti mmwe waliwo ababuuza ebibuuzo ye ggwe Bobi Wine akumanyi lwaki abaana be tebali ku front line alina ansa zammwe ziizino oba mmanyi oba tommanyi oba onzaala oba tonzaala oba oli wa luganda oba toli wa luganda oba oli wa kika oba oli wa famire oba oli mukwano gwange oba olina ebitiibwa kyonna kyolina i don't care njagala okutegeeza ebigambo bino wammanga ekiti kyonna kyogwamu tonnaba kumbuuza bibuuzo byo bya kisiru oba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ammanyi nga tonnambuuza bibuuzo byo bya kisiru nti lwaki Solomon Kampala si yakulembedde olutalo lwa protest vote nga tonnambuuza bibuuzo byo bya kisiru nti lwaki bo tabaleeta abaana be ku gulawundi ne batandika okulwana ne batandika okukola n'oyo kasasiro wammwe yenna yenna gwe mwogera nga mwekuŋŋaanyiza eyo mu kabondo kammwe ak'abasiru njagala kutegeeza ebigambo bino wammanga togenda kunsiruwaliza mu kiti kye kimu naawe ky'osiruwaliddemu Njagala okwate emboona y'omutwe yo okwate ogibikkule ombuulireyo baganda ba Museveni b'omanyi yadde babiri basatu bana abaafiira mu lutalo olwamuleeta ku bufuzi. Yakwata abaana abaffe aba wano ba ndiginansi Uganda bajjajjaffe be yakozesa okusobola okulwana okulaba nti nno atuula ku ntebe ate nga ye si munnansi. Okitegedde bulungi nnyo. Kati tuuza eri akamanyiiro ko n'obusiru bwo obutategeera. Bw'oba osobola okutegeera otegeere, bw'oba tosobola kutegeera obireke. Okutegeera si kwa buli omu, ate obudde tuli bize, tetukyalina budde bwa kwonoona kutandika kunnyonnyola buli muntu ntegeera ye. Lino eggwanga tulina okulituusa gye liraga. Mbu buli ayogera ku nsonga z'eggwanga y'afa. Bannange bajja kukutta. Bannange buli ayogera ku nsonga z'eggwanga afa bufi. Bannange bwe tubagamba protest vote tugenda kufa. Ky'oyagala okuŋŋamba ebijja by'ewammwe byonna ebikuŋŋaaniddeko abantu emirambo egyafa edda bw'obatunuulira bonna baafa kwekalakaasa. Bw'otunuulira abantu abafudde ku bijja bya banneyibawo bonna bonna baafa kwekalakaasa. Njagala ombulireyo emirambo esatu ena oba eŋŋumbagumba nnya z'osobola okunzigirayo nti bano munnange ekyabatta baayogera ku nsonga z'eggwanga. Sisuubira nti kitange okugenda okukkirira ezzira ku mwayamala kwogera ku nsonga za ggwanga. Okitegedde bulungi nnyo. Kati mukulu omwagala omulungi abiita abiita ebijja bikyali bigazi. Era nze ntunuulira ebijja biva kuno kumpi ekyalo kyonna tukimazeeyo kijjudde bijja byewaffe. Naye mu bonna sirabako yafa lwa kwogera ku nsonga za ggwanga. Ate era bukyanga ntandika okuzoogerako bangi benziise ku bijja ebyo ate nga nze nkyali mulamu. So kaakati abaagalwa abalungi ababiitabiita, kye kiseera tuddemu amagezi tukimanye nti lino eggwanga lyaffe bwe tutaalwane teri agenda kutulwanirira. Kale yes fine, nze onkutte n'oŋŋamba n'onnumirirwa n'oŋŋamba mbiveeko, n'oli bw'anaabivaako n'oli n'abivaako n'oli n'abivaako n'oli n'abivaako, then who is going to fight? Era ani agenda okuleeta justice? Bwe kiba nga ffenna ffenna twagala kwebaka. Bw'abanga omusajja yajjanga masiikiini N'atandika okuperereza bajjajjaffe bamwegatteko mu lutalo lw'okulwana okusobola okulaba nti ye atuukiriza ebigendererwa bye, nga yabakozesa nga talina ky'alina, ng'ali mu mbeera ey'obwavu, ey'obunaku, ey'obusiiwuufu, ne bamukkiririzaamu, n'atuuka n'okubakuliyeetingirawo entiisa gye bataalina mu ggwanga, n'abateekamu ekirowoozo ky'okulwana batandike okulaba nti bamwegattako. Oyagala kumukompeyalinga n'omusajja azze mu byobufuzi ng'alina each and everything. Oyagala kumukompeyalinga n'omusajja azze mu byobufuzi ng'alina obulamu bwe bwonna buli Munnayuganda bwe yandyegombye okubeeramu. Not only Munnayuganda, buli muntu yenna wansi w'enjuba obulamu bwe yandyegombye okubeeramu, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abulina. Kati mukwano mwagala omulungi abiita abiita bw'oba tosobola kubikkula mbona ya mutwe yo. Ne ku lunaku Museveni lwe yakeera ku makya n'agamba abantu nti bagende batandike okutta abantu basimanya balwane mu nsiko basobole okwezza obuyinza, si bonna nti bamukkiririzaamu, wabula ate yasobola okuwangula. Naye ate mmwe abatakkiririza mu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu muli batono nnyo ng'akatuli k'empiso, ate nammwe kennyini temwekkiririzaamu na nzikiriza zammwe. Kati temugenda kutujja ku mulamwa. Era babagambye temujja kubajja ku mulamwa. Era ndowooza message ye loud and clear, abagambye temuddamu kubuuza bibuuzo eby'ekisiru. Nti mulekeraawo, mulekeraawo. Gambye abaana bali solid wano eno, ate waliwo ono omwana w'obuwala ali mu kubuulira njiri. Agambye nti abaana tebasoma naye essuubi gye riri nti omukulembeze addako ajja kubazimbira amasomero. Tebasoma. Kyagulanyi agenda okuzimbira amasomero, buli kimu kigenda kukyuka. Naye bwe muba nga mmwe kennyini munyini nga temwekyusiza, nga temwerwaniridde, tewali agenda barwanirira, tewali muntu yenna agenda barwanira kujjako gwe Munnayuganda anyigirizibwa gwagenda okuvaayo weerwanidde. Mukyuse Uganda, Uganda egenda kukyuka lwampaka. Ffe abanyigirizibwa yefe abalina okwerwanirira, yefe abalina okwerwanako, tewali agenda kutulwanirira nga ffe tutudde butuuzi tulera ngalo. Abaana b'abandi bagweredde mu makomera, abaana bagweredde mu makomera nga Bannayuganda mutunula. Mwandibadde mwenga mwe ne mwesigula ne mugenda ku makubo ne mubuulira abantu ebituufu. Abaana babasibidde mu makomera, bafiiridde mu makomera, tebalina kyakulya, babasiba olunaku makya na misana, naye mwe mutunula butunuzi. Bannayuganda tokkiriza kunyigiriza. Munnayuganda weegwanirire, Munnayuganda weerwaneko, Munnayuganda tewali agenda kukulwanirira nga gwe teweerwaniridde. Kino kye kiseera Bannayuganda musituke. Kino kye Bannayuganda musituke nti munnange kalulu ke tugendamu, omukulu mumulabiranga ddala era nti essuubi lyonna liri mu ye. Ate noono ayogedde ku nsonga y'abaana, agambye nti ababaminisita bali gye bali eyo, ate bo bakadaama bali eyo bayiya ssente abaana baabwe nabo basome. Kasolo MP omwana we ali Dublin, nze ndi Sekadaama njoza toyi, omwana wange ali Uganda, ali mu bonna basome. Owa Kasolo asoma future studies. Kati nze owange Sekadaama anaatuuka atya owa Kasolo? Wabula ffe abazadde b'e Uganda ne Bannayuganda obusiru bweyongera mu maaso. Wowe omwana afudde ku seeta, omwana afudde naye biwedde. Wowe wowe nange owange afiiridde seeta, wowe wowe omwana afiiridde seeta. Era kakati oluwumula luzeemu, seeta efunye abaana bangi nnyo okusinga abaaluli, seeta ejjuza. Wowe wowe n'owokusatu afudde maama, omwana wange maama, wowe wowe. Oluwumula luweddeko, abaana bakomyewo. Era kakati omwana ow'omukaaga afiiridde seeta. Abazadde muli basiru, bazadde mmwe muli basiru, mwe n'abazadde muli basiru, mwe n'abazadde muli basiru. Seeta eyongera kujjuza abaana, bongera kufa. Naye bannange Mukama Katonda, kakati mbuno nze nva eri ngambe maama nga kitalo bannange abaana bafiire seeta. Oh, buli muzadde aweererera omwana eseeta, oli musiru. Abasajja bali mu ntalo zaabwe wali, baana bamwe bwe bafa. Genda owulire statement ya poliisi, abaana bava osamba omupiira. Luko weeyisigira oyinza okwogera ebigambo ebyo, professional police officer. Abaana baava okusamba omupiira ne badduka ne bagenda mu swimming pool, munnaabwe ne batamanya nti munnaabwe abbidde, bo ne bavaamu ne bagenda nga tebalaba nti munnaabwe asigaddemu. Naye Luko weeyisigira oli musajja. Neebaza Katonda olw'okuba naweerezaako mu poliisi y'Odomero ne Katumba Wamala. Waakiri kansigaze ekyo. Taata Odomero weebale kuntendeka n'afande Katongole. Njagala mu busiru bwaffe nga tetuli bapoliisi tetunoonyereza ne tujja nga tuvudde mu mupiira abaana ffenna ne tuyingira mu swimming pool ne tuwuga ne tufuluma nga tetumanyi nti munnaffe afudde nga tetumulaba ne tugenda mu doomu ne tugenda ne tunaaba nga tetukitegedde mbu ate nga ku swimming pool nga life guard waali. Ezo statement zayogeddwa wa poliisi Luko weeyisigire. Oh, naye Mukama weebale okumponya obusiru bwa NRM. Nze Mukama ekyo kyo kimala, ebirala byonna bimpe, naye ekisinga obukulu bwakimpa kasita wamponya obusiru bwa NRM ne poliisi ya NRM. Nze Mukama. NCK TV, teweerabira kubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga. Ebisigadde butereva mawulire nja kubanga nga kuwa era nja kubanga nga kutuusaako wona woli wona wosinzidde. Sigala naffe, tovaawo.